Kasente kakameza. Ezaji. Sankulia tezibazana. Nemukazi goyina magezi. Muli otegera. Otegera bulungi. Ningo bagwe nalondawa. Okuja mu kidula naza musango. Kikasi kiringa kye naleeta okulya buli. Nkulekedde sente. Erowooza sente kiri ki? Kiki kyalo kwaizo chukwa kango limana amo tunoziye. Lwaki? Wakoze meka. Ewa obusiru wanyonka bwana. Wanyonka wakitawa bwabaganda. Obwana tutegera. Tosobola kutetekanya 15 n'obwerawo. Munyongera sente. Osiga nyongera sente. Masente. Wazikoleddewo. Sente zenkwazaana. Zanyoko za kita obazaana. Owange ngakyo kinemerako nyezizo. Era oyina okuzimba tewande tano ngo oyina zimba. Kati obato ogw'amazzi okuwa sente. Ngamba kwate waliwo omulala golaba omulala. Negamba. Kikazi gwe negendereza. Sagala ofune mbuzibu bwonna. Bwonna okubuli okumva koja kumalira luzira. Malirayo kusawosa bisando wontiisa. Omange omukazi gukwata bwoti okiki omuyembe guno wakyakwata bati abakazi. Okuba baba tata. Tata. Mbuzi tukuyita atya. Mbadde nkuyamba. Ngonyamba ndi mwana wanyoko. Omukazi omusajja agenda kukuba atu. Wankuba n'olumwa nnyo. Olina ku musajja okuba bba wange. Nkuyise. Onona ndi mwana wanyoko. Nedda nnyo. Akanula amaaso gasiye embwenu. Nkuyise bwana jangu nyambe. Nze kwa kuteka batuka. Mbulira kwa mwana ajana. Tondale ngafa kisiri bwenti bwomu bwenti. Inakuyanga ndifa bwomu. Nkuyisako. Amanyira. Olwa meno itse. Olwa nilya dembe. Saka mtwa ndi yangu fumo butamukwatako. Fako makago agange geso nywe. Buno bulamu bwanje na sweet. Saka cyo wabuyingira mu ndi mwana wanyoko. Oli kwa jango likitango lijajjange. Kasiya mmanyira ingi ambita mukwata kembwenu. No kitunulira. Kakyoti baka mu nyumba yo. Yingira muziko. Baba oli amenye waweka. Yingira muziko. Tama chosa chikongo kasiya. Amanyira. Mama bebe mvuma.